Diabo gritou lá. Diabo gritou aí, olha. Califa Ganaga. Emabega kaongo mwaka guno gwe nyini nyini ah sorry mwaka guwedenga gugwako eh arema na makula ya fulumya kaimba kaka kasiri muyembe kalivagana gaya vayo nabako akaimba ke yakuba ngabakaita sister njonjo ige bakwato omusajja ngera kaimbira rema na makula Kalifa Ganaga. Embera nga weri nti nayo boli yao bali bamuchayeko bamuchawako yegwaita Spice Diana agambu bali bamuchayeko Spice Diana yakisinga gravity omutuju ne chitwe chitamuisa bulungi nyo nyonga bochiulira bami msajja watu Kalifa chibinyo chibiddala agamba nti omukulu abantu ab'enjawulo bavaayo ne banenya eri Kenzo neiye kyayitamu Kalifa Ganaga yali akiyiseemuko simanyi oba yakiyitiramu wa nange simanyi tunalabireyo yavuddeyo naŋŋamba nti tayagala eri Kenzo ave ku kizimbe waggulu yeekube wansi nga olw'okuba alina depression oba ng'ali disappointed alina okumukkakkanya nga ye Kalifa Ganaga kuba kimukakatako okugaa kyakulumira ddala ekyogga nti Spice Diana ne gravity omutujju beekiisinga noziri kyandoma gwe gw'okiruwira otya ng'omuntu gw'oyagala agenze kiki ayinakikola omuntu omulala nayagadde kulaga bantu nti wali abantu bangi nnyo abalumwa Kenzo ayinza okwokuka ebintu ng'ebyokusaagamu ne mulaba ngenda va ku music ngenda kukola kino nekola ekikyamu kati okulimba embeera bwekyo mangeza kumulaga nti munange naffe bakyaliwo ebintu ebyo byatugwako jase mwamanya buki nemubiyitamu naye babutoogera aha so munaye guma tewewa obutwa kulaba ng'ogenda kukizimbe newokola ki newekuba wansi kyoba omanyi abantu tebeesigwa era toddamu kukola ki kubeesiga kubeesiga eyimu yakuwa Kenzo bumugamba nti such issues ebintu bwe bityo bitera okwapeninga mu bulamu bw'abantu abantu badisappointinga bannaabwe gundozo olaba gundi bamudisappointinga nange bandisappointinga nezzali bamudisappointinga kugamba bangi nnyo abalumwa naye nabbo baaguma Kalifa Ganaga agamba nti ekyokubanga Spice Diana yavaayo n'amwegaana ekyo kyo kyali kirina okubeerawo kubeera omukyala yenna abagusuddewo alina okwegaana naye yagambye nti Rema Namakula teyali mugumiikiriza ye nga maama we yambulidde ku mboozi eno yagambye mu maama wa Kalifa Ganaga taata Kalifa Ganaga yafanga maama waabwe muto nnyo naye ebbanga lyonna lyonna lye bakulidde okutuuka kati maama wa Kalifa Ganaga taleetangako musajja waka lwakire ma just your waka bubiri webuti bumuleteddwa okuva ewa Kenzo naye ye Spice Diana yagamba nti tewaliwo anything kyali kigenda mu maaso ate gw'ogamba mumuyinako omwali mutuuse anti era kyalina okugamba kati alina kwogera ki ekyo kyalina okwogera nga ye kikiringa nerema ensonga zaawa ku Kenzo alina kwogera ki ensonga gy'alina owaliyo okubeera nti ali seefu baleme kugamba mbu yaye ndaliki alina okwonoona Kenzo nti teyaliiwo biki naye ng'omukazi yenna ekifuula omukazi nti mukazi wabugumiikiri kale gwe kyoba omukazi wange ngenza okukatula abasajja edda tewali wongana transport ng'abantu batambuza bigere omuntu agenda n'akolera eggulu emmotoka ejja n'emu emu okitegeere abasatu baffe bali bavuzi nga basafaari ire twala bakuba maama baffe nga balese basajja balala okitegeera nze mukadde maama anzaala taata wange yafanga muto nnyo naye aganya bwe teyatuleterako musajja wuuno mbu amufumbiddwa omulala okitegeera ekitegeeza Rema ye yakoze kikyamu nnyo omukazi yenna guba bugumiikiriza kubanga singa Kenzo babadde bamaze emyaka asatu abiri bandigambe naye babadde bakeera omwaka gumu ebiri kati awagumiikirizaamu nkyolo Kalifa Ganaga angamba nti eri Kenzo alekerawo kaba talina kye yafiiriddwa yawonye buwonyi mugunya gwa Rema wuliriza kyenjagala ngambe Kenzo nti abantu baagala bamulage nti no yafiiriddwa nnyo talina kye yafiiriddwa
wabula ya wonye buwonye ya wonye buwonye rem ya wonye buwonye disappointment kumera ya kumashu antani tusengwa isewe miaka angeta ano amzadi mwa bana angaba na ngabu nasi wabe ngamalu yikaye uwe ya ngamalu yikaye uwe neka kia wonye ya wonye disappointment yirie yu singo kumendi kalifa ganaga era gamba ntishia inu mzata ino kweto na kurenzo bize ya koze hobodi yao nti arekerao kuwaga nyara taina waganyara dekira okuwaganyara sevu shei kati shei muzata go yangala yetu onda vee yetu onde ngabwe kalifa ee shei muzata ya ino kwetu onda kubanga cha preaching chichimagamba they don't act like they preach okay a preaching atuvera wangawari perfect nga yeye mulema okay uchitegira kati he has to come out and confess na gana nchepigambi ya yoge labio nabi alibi ya wangani kakasenti dala ne kubane nabi Nabi sallallahu alayhi wa sallam ne wahubira we mutakulumu era tuka ne yetondera ki abantu ekintu ky'okwetonda okwetonda si amusore kantu katono nnyo nnyo naye kakozeseza abantu ensobi ki nyingi teeka ekibadde kimuwesa ekitiibwa lwaki esebadde mutyanaolubadde asobola namuyisaamu kagambo kubanga bulijjo akola ebintu ngaebabirina okukola ki okutambula alaga nti nno muli oyo wa myoyo kugamba ali perfect avaayo n'akola ekintu bwete ate n'asigala nga awaganyala ekyo kyakubye Jesus egundi emiggo Jesus yawaganyala baki nga waliwo kabaka ate nga bagamba waliwo kabaka ate omwana ate ngwanagamba naye mwana wa kabaka ate nga bali bagamba ate waliwo kabaka okitegeera okugenda okutegeeramu ate banaye mwana wa katonda baki twakizuula leeti katumuliza kumuntu mwetondere kalifa nkutadde kalifa ganaga yakozeseza akakisa kano nafulumya oluyimba nga baluyita mpiso nga luweereza eri Kenzo gagamba nti abantu mpiso teyeesigama kibinyo kibiddala